Enjogeze abatidde muve owaye mwaddiŋŋanye twali twayawukana waliyo nga twawukana antulaba kati we twogerera obudde buno omukyalo otambula naye mu mbeera bwetu tetutegeera lwaki totuulako wamu osiruwala ki gwoba n'ekintu kyo nga kirungi ate okirekawa naye wagamba wali wamu ate tulabye mutambudde mwenna agamba nkwagala naye gwewanta naye nkwagala kati gwokola ki wagambye nze lwasa nna kyesitategeera nti nno olabika omukyalo ono yo omwagala nnyo mu mbeera nti nno kati we twogerera olunaku olwaleero yakusigalamu ate atya yakusigala nkwaka yeero gw'oli naye omulabye njagala mutegeze zino ensawo za enji era gwabadde nazo weesiriwaza mwana gwe ensawo ze naye abadde nazo kakati mugenda kukolayo akabaga akabaddiŋŋanya akabaga kaki ate nga twekulisa mpozi okwekulisa bayaye nga mmwe tutya ate amawulire galina engeri gye gatabulamu obufumbo bwammwe amawulire gamutabula sinze naye ye olaba kati abadduse wuuli atudde eri ku luno mwavudde ku kyogamba nti kati katuddiŋŋane bannange atudde eri mwavudde ku kyogamba nti kati ensonga kamuddiŋŋane naye mundeke nejja tubuuza obuuza kati kiba kyetaagisaawo okuteesa okwokubiri muyinza okubanga kati bwe kubaawo okuteesa okwokubiri gwe okuyingiramu otya kati mune twamanyira because newe wali omugye waabwe wamusuubiza nti nno mulyagalana olubeerera terwatuuka ne mwawukana era bwe kityo bwe kiri kati muli babiri kati mutuleke tulabe ebiddako naye abaana baali tebamusiima abaana ogenda bakolera ki abaana bo abaana bamusiima balinayo abaana ekyabatabula naye ndowooza bakkakkanye obwenzi wabukomezza sinabukomya bwoba bweyogerako mulimu omwagala nnyo okukuba abantu kati olabika oyagala kunkuba sinabukomya era mu gw'ekkumi ngenda kuwasa ogenda wasa enjo oba mulala omulala lwaki abakyala wabafuula kyakuzanyirako nti nno okyusa ono okyusa olyodde era bo bebeefuula ekyokuzanyirako naffe tukikola bwetyo omwana omuto omulungi wato wakuwulira ng'oyogera ebintu ebyo teyennyamira ate nga mwakaddeabiveeko tafumbirwa abasajja abaliwo bwetyo bwe tufaanana naddala b'ennaku zino naye bagambe omutindo gwammwe gwa kiboggwe kiboggwe gutya twaliza muli naawe abakazi batulwanira okutufumbilwa gwoza tuli lwa kiboggwe gutya oli mwami muzadde naye wandyagadde okuba nti ne balika bakwateko era nze ndi wandyagadde abawala bo nabo bayisibwe nga woyisa abakyala kyakulabirako nina abaana bakulu nina abaana nga ggwe naye abaana lwe nasemba okugyewo baggaana olabika mu mawulire naye gwe buli olaba kamera n'okkiriza lwaki akati gw'osobola okubeerawo nga tonkutte ng'oli wano nga nange wendi kyekyo mwafuuka bizibu mwatola tubaagala nnyo nze saagala mawulire nina ssente zange n'emirembe gyange naye ne gyenzirira wabula kati ndi wano wandabye edda oyingiddewo kakati yakusonye n'ebyakatambi ebyafuluma oba yagamba tugendere awo ebyakatambi nze saabimanya agenda kudda mu maka oba kuba abaana baali bamugoba mu maka ajali era tuva waka kati mumaka ebulenga lwaki mwawukana we muddiŋŋana ani yaloga munne biveeko ebyo twayawukana tukubuuliddeko nti kino kitwatwawukanya kati oye mutabaganya oyu mulemu wange tisimutabaganya tuli awutu tusanyuka bw'oba oyina ewalala womanye wanyuma okusinga wano bwe wati tubuulire ne tugendeyo tunyumirwa bakadde ba enjo bo wabeetondera ebirungi byewamwogerera ebigambo ebibi byewamwogerera biki nayogera kyekibi kyogere yali tafumba nga takufaako baŋŋambye muyigirize era kati kyendiko bye tuliko n'oyo omukyala kati gwagenda oyigiriza mukyala ofumba kyoyagala kyokola oli musajja mugagga naye ki ekikweyisa we bati ng'abasajja we batyo gwe ne-interview z'okola teziriimu owulidde ndi mugagga era bwe nti wenna okweyisa batugamba nti nebbaala y'e Masaka baagitwala ani yagitwala abakubanja genda omugamba agikuwe kale
ebbala gye lyekola. Emmotoka gye wali eyasikibwa ya Angel yoona gimuddizaawo. Emmotoka yasikibwawa? Kwayo yalina emmotoka gye yalina naye gye wamuwa baagisika. N'omuka eyakuwa omukyala wali ku kaaya naye era emmotoka gye wamuwa baagisika. Ani yenna? Bamanerenda b'omanyi. Babaawa nga babanyaze. Gw'oli mulalu. Sooka ofuna amawulire amatuufu w'onaagaleeta nja kuddamu. Naye tojja kulondayo kasasiro omundeetere. Siwuliza kasasiro. Weetondera ensi ebikolwa ebyo byonna by'ojja okola. Sirina gye neetonda neeki kuba mbikola ngenderedde. Naye obwenzi oli bukomya ddi okuleeta mu maka go wawasizaamu n'oleetamu omukyalo. Ani gwe nkozeko obwenzi? Onsanze na mukaani gwe nkozeko. Wali mu kavidiyo nendaba ekiwa. Gwekola interview y'omale mukazi wange akomewo wano. Gwe omugobyewo. Tubale tukoze wooda n'abadde atuwa ebintu addusi. Wooda yakyate. Tusabye ice cream biki naye ofuuse ekizibu. Ogezaako kuddingana naye mu mukwano. Gw'obimanyi ebyo. Gw'obimanyi. Olimba naye lwasa omukazi wamwagala oba yakola kyekyo. Kati gw'omanyi genda. Kanveewo naye kale bugambo ki bw'omuwa? Tewali mwagala akimanyi kyo. Wamma jangu ono muveeko avuddewo. Buvubuka ki sibulabanga. Angel wa Lwasa ng'avaawo mu kifo adduke agende. Kakati banaye mufunye amawulire mukyagagala temunagakuta. Bigwe bagende. Kuba tebajja kuvaawo wano bagenda tusumbuwa mpaka. Ate nga mwagala leeta byakunywa. Mwogere mumale mugende. Mulamu. Wali bulungi mukwano. Wali bulungi. Ayina gwatayagala. Mulabye vaawo. Wagundi kiwa company kyo. Naye gw'olina gw'otayagala. Ni mwena muli basiru. Njogera na mulumu. Bwekola sase nze ndiko otya ono bugezi. Mwena muli basiru yambadde mu bya kisiru ne munviira. Ate naye weteta ne mmalira mundeke. Ndio yokutugambe yakagambo naawe. Babuuzeeko bagee muli muti omusajja mwagala kiwedde. Kyekyo. Agamba atya? Biri byobadde oŋŋamba wali nga tutuuka bibagambe. Obadde ontakulatakula nti nkwagala wano wannyumira biki bibagambe batambule bagende. Era ne mulamu wange asituseewo banaye nze ndabye. Angel bagambe byobadde oŋŋamba wali bagende byebaagala. Byanjawulo nnyo. Gwali ofunye n'abigamba gwe ebiviiri ebyo. Teri ayinza kugamba kigambo kiri mu magezi. Naye omwana ngambye nkwagala. Daddy nkwagala nantakulako nze naziraga pulere. Simanyi nekyabakolera mmwe. Koma nnyoko nayenda wa. Nayenda wa. Gwe bateekako okunkwata wankwatira wa. Tebankwata tebanteekako bateekako mulala. Tuleke. Yogera bano bagende tebajja kgenda bano abasiru. Gwoza bategeera nnyo. Toyogeranga bwetusongamu ate. Siba bulungi. Amiina. Angambye nsibe bulungi. Batufudde abantu abewunyisa mu nsi muno. Angel bano bali ku gwe baagala nkuleka ebyowaka ebikutambuzaamu. Sijja kikola. Naawe nga bw'obadde onsunasuna alingo nga mw'onjagala nange sijja kuleka nga wantu wonna. Mumwagala mulekenge ewaka. Ze misoni ze muliko. Kyova olaba nga mujja n'ebikamera bino. Agala n'okumperekera. Mukazi wange wuuno kati wetwogerera. Twogera biriwo. Laba liiro lifaayo nnyo nkyogereko ekyo nja kyogera. Naye mwenyini agenda kibagamba. Nti agenda kufuna mujja wongwe 10. Akoze nnyo. Muli babi mwamunkinyonyakinyomba abadde mu nnaku y'amaanyi nnyo. Naye kati ajja kusobola ng'ali nange kuba nze mugumya. Ebyo biveeko naawe tobuuza byaliwo buuza biriwo.
twakoma obba nawe n'otugamba Angel togenda muddira wamugobye nagamba ko gwe ompayiriza Lwasa ndeta kilipu ng'okingamba girete mama Angel tewabiraba Lwasa wazeewo ne Angel kijja kulikona kati bannayiba kati kambuuze osanze abantu bali babiri kati omugulota gwe uno ye Angel nawasaba meka naawe ate oli buludoza affe gwe watugamba aluwesi na buludoza nvaako nze gw'omumanyi si mukazi wo gw'omumanyi oyo kale kankubuuza ate ndi oli owatatu munne yewulira womulabako yewulira womulabako mukazi wo yagana okukwata essimu yagana okwata amasimu era nange tokukubira tankubira yalagawa wangi sebo yalagawa omanyi bwe munoonyereza munoonyereza gyeyalaga ali mu ngoye abeereeyo bino ebya life eyaffe tabisobola ebyemikolo sijja byogerako nga mukazi wange awulire tugambye 29 ogenda kuba owasa omulala oyo agenda kumperekera mukazi wange ng'ofuna mukazi ki mukazi era nga mukazi nga nze Lwasa wafuuse haji si haji biveeko ate ababiri balina obuzibu kati kyetubadde tubuuza wafuuse haji sebo mannaye nze munsobedde abakazi ababiri balina obuzibu koma nnyoko 9 waliyo 9 nawasa na 9 ebye 9 gwe obimanyi nawasa mu 9 kati gwe nasa mu 9 oyinza okulowooza ndindi naye abaamu eriiso kati Faith ate oyo gwe naleka edda simanyina bimukwatako nemupositinga birthday maama w'abaana bange iyo oyo nomutadda oba eyansulawo it's okay ebyo ebisango byemwogera tebirinayo yabijjayo dda yabiteekayo mu lunaku lumu najjukira ebirungi bye nali mukoledde n'agenda najjayo n'abaana bamukuba emmotoka bagimukwatako ng'ali mu balansi obwali bubulayo era singa abadde wange singa nabusasula dda koma nnyoko nze zali zimpeddeko ddi sijja zibawa munviire wano sijja zibawa kale naggwamu n'obutunda gw'obuguzi ate yali mukazi wange awo yali anobye twazeewo dda gw'otusosonkereza era twogerayo ekigambo ekibi njamuzaawo tofaayo muwe mu mwezi ogwo ogenda kulaba nga ndi naye tomanyiira ate ng'ogambye ogenda leeta omukyalo omulala muwomu gwekumi gwabadde enjo yabikiriza tewali leero olubuto lwagaana tewali leero naye yali olubuto ye enjo mubuuze gwe olabe mubuuze ku manyoko tali wano Lwasa omuntu ayisobola okubuuza enjo yakuliisa ki oba yakola ki bw'oyawukana naye bw'oddawo ebyo mubimanyi ebyo mubimanyi bannange naye mwanfukidde ekizibu muve wano omukazi yatumiza akatu ago komanyoko ya ice cream muliiseeko just kale enjo tereera baby bale okumuliiseko nje kikola sina buzibu nakyo ngenda kikola mufe emmazeko n'emirembe ayambadde ekikofiira talina mirembe naye muntamye mutuviire wamma komawo mulamu komawo bino mbigobewo jangu mulamu yani muganda wa enjo oba wa mugole gwogenda oleeta muganda wono tebatambula lwaleero bali batambula lunaku lulala enjo azze kwegayirira kyekireeseza muganda waliwo kwegayirira weegayirira biki muganda we azza tulabako naye akakase nga gwe bwokakasizza nga gwe kati wulira omusiru wono ng'otaleka kunyonyola ng'okunyonyola ndi mukazi wange anyumirako kino ngambulira ggwe ow'enviiri ezifaanana zityo wamma gwe ebisibyogere biba byakyama tosobola byogere ebyo biba kiro nnyoko
ebyo mubiteekawo ebyo wamma si bibyo wamma byali bibyo mubiteekawo wamma bwali bubwo omuntu obwo kakalamu yakuwayiriza mbu bubo ebyo byonna byeyogera temuli tujja kwawukana emirundi 3 enjalabika ko bimanyi tujja kwawukana emirundi 3 oba muga 12 mitono yali ani uli ono nti munamawulire munnaffe mumusonyiwe era mulabye munviire naye munviire bannaye mukazi wange afune emirembe tuli bafumbo oyagala kubuuza ki kyala kumanya tuli bafumbo oyagala kumanya ki kati abeera mumakaki nyoko siwalya muli nja kuyita bannamawulire bonna sina gwe nja kwawula anayagala anajja kasita wemanya nti oli munnamawulire omugole ali mu kyalo eyo ate sagala bakibuga njagala banakyalo nze mbayigiriza ekibuga kati yali amanya ekibuga yali tamanyi kibuga naye kayakikusinga jamuba bayigiriza gwe omuntu okubeera ng'amujja mu kyalo nga emmoroka alinya za kibogwe nga kati esobola okwevuga mu jjaamu wekira kyamuzannyo nze ndi w'amaanyi munviire n'okunviira oyo yabula tondera munne kuba ffena tulina nsobi gwe obimanyi ebyo eki okebeza genda okebeza owuwo mumanyi yani tombulya byakwogera nze mba mbimanyi wama kyetugamba baako obugambo bwowa enjo omugole nga tumaliriza baako obugambo bwowa enjo tetwakuleka okimanyi baako obugambo bwosula enjo mane wuyo musula obugambo ate enjo yago talina bakozi enjo mane musula si obugambo yagolola mugende mbalabe mbabuulire Lwasa ku baana bo n'omukyala ani atalina mpisa obuuziza ekibuuzo ani atalina mpisa kizibu ekyo ekibuuzo bana ekyo ekibuuzo kizibu kale ani wali wulinga okutaava emmaka ku baana n'omukyala bonna mwebali